Olunaku olwaleero ziri ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa kubiri omwaka 2025 bwe bwali bwe ruti ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa Februari 1982 omwami n'omukyala ng'omwami yali amanyiddwa nga Muzeeyi J.W. Sentamu n'omukyala yali amanyiddwa nga Margaret Nalunkuuma mu ddwaliro Enkozi abasawo baabawa amawulire amalungi ne babategeeza nti baali bazadde omwana era omwana ono yali wa bulenzi teyali mulala yali His Excellence Robert Kyagulanyi Sentamu. Wakati nga tujaguza amazaalibwa ge, wakati nga tujaguza okuzaalibwa kwe, tugulaba ng'omukisa. Twebaza Katonda olw'okumutuwa, twebaza Katonda olw'okumukuuma, twebaza Katonda olw'okumuwa endowooza n'ebirowoozo ebirungi, twebaza Katonda olw'okumuyisa ewabi era twebaza Katonda olw'okubeera nga yazaalibwa mu nnaku. Kiddamu, twebaza Katonda olw'okubeera nga Kyagulanyi yazaalibwa mu nnaku oba famire ennaku, yazaalibwa mu baavu, yazaalibwa mu bantu abatalina. Kubanga okuyita mu ye bangi abekkiririzaamu, bangi abatuukiriza ebirooto byabwe okusinziira ku lugero lwe. Singa yazaalibwa nga Jeno Muwoozi, kiki ky'oyigira ku Jeno Muwoozi? Ogenda kutegeezanga abantu ng'ojja ku TV obagamba nze nakula ndya zibbaga. Ogenda bagamba ki? Taliiko kyakumuyigirako. Baana ekyo tekibangawo. Amazaalibwa ga His Excellence Robert Kyagulanyi Sentamu galeese jjaamu wano e Kampala. Era nga bakukozesa Jinja Road tosala. Nga bayita amaanyi ga Principal His Excellence Robert Kyagulanyi Sentamu. Twabagambye ebyamagero azaaliddwa lunaku lwaleero naye muganda wange ekiri e Kampala nga bakukozesa Jinja Road tosala. Lengera ggwe, lengera abantu ge bayita amaanyi. Laba amaanyi agali awo. Happy birthday Mr. President. Essaawa ziri 3 nerengera jaamu ali awo. Tekibangawo Jinja Road okwata bwati. Jinja Road takwata nko jaamu bwati okujjako nga lwe byamagero ebituuseewo. Amazaalibwa ga Kyagulanyi galeese obuzibu mu ggwanga Uganda bannaaye. Olunaku olwaleero ziri ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa kubiri omwaka 2025 bwe bwali bwe ruti ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa Februari 1982 omwami n'omukyala ng'omwami yali amanyiddwa nga Muzeeyi J.W. Sentamu n'omukyala yali amanyiddwa nga Margaret Nalunkuuma mu ddwaliro Enkozi abasawo baabawa amawulire amalungi ne babategeeza nti baali bazadde omwana era omwana ono yali wa bulenzi teyali mulala yali His Excellence Robert Kyagulanyi Sentamu. Mu katambi kano tulina bye tugenda okuyiga. Ensi si ya ddala gw'abadde alowooza nti nno etambulira ku awo nga w'olowooza. Bobi Wine yatandika okuweereza ensi okuva mu mwaka ogwa 2000 okutuuka olunaku olwaleero ng'ayita mu bitone eby'enjawulo Katonda bye yamuwa omuli okuyimba, obuweereza ku mutendero gw'obukulembeze byonna bituuseeko. Newankubadde nga bino abituuseeko mu bulamu bwe ayongera okusiiga ekifaananyi mu nsi eno nti abantu ababadde ab'amaanyi mu nsi bonna ababadde ab'enkizo abasinzibwa bavudde mu famire ez'abanaku, bavudde mu famire ezitayina kyeziri. Era n'atusiigira ekifaananyi nti Yesu Kristo yazaalibwa mu kiraalo. Bobi Wine okuva Enkozi bw'atyo n'akkirira mu sababu oba salabs zeeyo wansi e Kamwokya n'asituka n'asiiga ekifaananyi ffenna tumwegombera. Kituwa ekyokuyiga nti tuleme mu nsi okutunuulira ebigambo byabo abayita ba motivational speaker. Mu ngeri endala tuleme kutunuulira abaana b'abagagga kuba tebaliiko kyakuyiga. Kale ggwe okeera otya ku makya n'ogamba nti muwooza aliko ekyokuyiga, akuze alya bbaga, akuze bamuweerera, tamanyi na bwe bakola, kyakuyiga ki ky'oyinza omuggyako? Wabula mu nsi eno etali feya newankubadde nga Bobi Wine ajjudde ebyokuyiga
abangi tumunonako bukyayi mwogerako bikyamu n'okubeera nga tunoonya emu ku nsobi gy'akoze gye tuba tuwogerako. Mukana akatambi bingi by'ogenda okubeera nga otegeera era by'ogenda okubeera ng'omanya nti buli w'oyogera amazima mikwano gyo oba egyali mikwano gyo gikukyawa olw'amazima. Kyokka ate nga buli muntu mu nsi eno ayogera, bw'aba ayogera atugamba tubeere b'amazima, naye bw'ogamukolako gayinza okumukosa era omusiiwa. Mpuliriza, kano akatambi kagenda kuwanvuwamu ne tugenda kajjamu ebyokuyiga bingi ebitagambika. Weegomba Bobi Wine, oli mukyala weegomba Babi, musajja oyagala kubeera nga Bobi Wine, tuula. Tugenda kubeera nga twogera ebigambo awamu n'okubeera nga tubitegeera. Oyinza okuba gwe owandiise buwandiisi amazaalibwa amalungi. Kiki ky'ojja ku Bobi Wine? Kiki ky'omuyigako era kiki ky'omwegombako? Bw'obanga obyegombye era obimwagalako, oli willing okubikola? Era gwe oli willing okukola nga ye? Oli willing okusacrificinga oba oyogerako byogere? We tugenda okutandikira oba oli awo n'emboozi yaffe ey'olunaku olwaleero. Mpuliriza bwe tuti bwe tukoze. Tosobola kubuusa maaso mu bulamu bw'ensi ebigambo Bobi Wine byazze ayogera ng'ayita mu nnyimba, wabula nga bikiikirira enkuyanja n'enkuyanja ey'Abannayuganda. Tutandise ne kano akatambi, emboozi yaffe ey'olunaku olwaleero. Yenza Sajjime nkusaba owe vidiyo yaffe like mukwano gwange, yakatwegattako, genda mu maaso n'okubeera ng'osubscribinga. Buli w'osubscribinga kituyamba n'okumanya nti famire ekula, tweyongerako buli lunaku era ne tuba abayiiya okuleetera ebyo binawoomera amatuugo oba oli awo n'okuemmeeme eyo. Katutandikire wano n'emboozi yaffe ey'olunaku olwaleero. We are living in a time similar to the one of slave trade. This oppression is worse than apartheid. The gun is the master and the citizen slave. The power of Africa is leading. Question, what was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What is the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? Why is no freedom of expression when you charge me because of my expression? See what you're doing to our nation, what they teaching the future generation. See our leaders become misleaders, and see our mentors become commenters. Freedom fighters become dictators. Indeed, freedom fighters become dictators. Bigambo bya His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tutandise bwe tutyo. Njagala ompa amatu ompulirizeeko. Emirundi mingi mu nsi twegomba abantu. Omukyala ali eyo weegomba Babi, era ogamba njagala kuba nga Babi nenfuna omusajja alinga Bobi Wine. Simanyi oba ddala ky'oyogera osobola okusacrificinga Babi kye yasacrificinga. Osobola okubeera mu mbeera enzibu embi etali nnungi nga Babi yewe yabeerawo, oba gwe oyagala kudduka nansi birungi bye bikulembera amazima. So ekyo nakyo olina kyebuuza. Omusajja ali eyo oyagala okufuna omukyala nga Babi, empisa zo nnungi, gwe weeteeseteese, gwe oli mulungi, oli mweteefuteefu okubeerawo n'omukyala oyo, omuwuliriza, omusapootinga, omugayidinga, gw'obiri oba olina kyemalira mu makaago. Mwagala ebirungi naye nga temuli willing bikolerera. Ekyo kimu. Ekyokubiri, mu nsi eno oli takulimba nti ensi eyimiridde ku mazima, ensi eyimiridde ku bulimba. Newankubadde amazima ge matuufu era tebagawangula, naye oli akozesa obulimba okusobola okubeera ng'ayita mu kaseera ako. Bobi Wine tumuyigako okubeera owaddala, okubeera ow'amazima, naddala nga tusinziira mu ggwanga lyaffe Uganda lye tulimu.
ebintu bingi ebizze bituukawo ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tubijjako ekyokuyiga. Kizibu nnyo gwali eyo okwekweka n'olimba nti Bobi Wine tolina kyamuyigirako. N'abo abeefuula abatamwagala amazima gali nti bamuyigirako. Kati gwe gwani atamuyigirako? Wakati nga tujaguza amazaalibwa ge, wakati nga tujaguza okuzaalibwa kwe, tugulabanga omukisa era tugulabanga kwegamba ekyokuyiga. In fact, Bobi Wine lubaawo kwe tusomera, kwe tuyigira, kwe tutegeerera ensi nga bwe tulina ogitambuliramu. Bw'obeera owaddala ensi ekubeerera waddala. Bw'obeera ow'obulimba gajja kukutambuzaako akaseera omale ogwe. Bangi bagudde. Omuntu ajja kwebuuza ekibuuzo, lwaki Bobi Wine y'omu ku bantu abatono eddala nnyo abalabye ku kugwa kw'abantu abamulwanyisizza? Kubanga waddala bingi ebimwogeddwako naye nga babyogera basiiga bulimba, obulimba ne butuuka ne buggwayo, bo ne bagwa n'asigalawo ng'abalaba abatunuulidde. Njagala kuwa katambi kano. Bobi Wine ng'ayingira Paalamenti, buli omu yali amwagala, buli omu yali amuwuliriza, buli omu yali amuwa amatu, era yasitula ababaka bangi nnyo. Tugenza otuuka olunaku olwaleero ng'amazima ge yayimirirako ng'ajja gamukyayizza n'abo, naye nga tebalina na nsonga nnambulukufu lwaki bamukyawa. Tebasobola kunnyonnyola lwaki tebamwagala, wabula kubanga ayogera amazima. Amazima ge galiwa? Anyeenya mukama waabwe gwagamba nti amaze mu buyinza emyaka egikunukkiriza mwana, obwo bulimba oba mazima? Ddala tagenda myaka 4. Oyo eyagamba ensi nti omukulembeze bw'aweza emyaka 75 aba atandise okukoowa. Ekituufu kiri nti oba olina okuva mu bukulembeze leero nga kwali. Oyo yayimirira mu 1986 n'ategeeza eggwanga nti ekizibu kya Africa be bakulembeze abeeremeza mu buyinza okutuuka we yabikyusa mu 2006. Y'oyo era ge mazima Kyagulanyi gayogerako, ge gamukyaya abangi. Ne bano oba oli awo abaali babbaala endongoye be baliwa? Benjagala okubeera nga oba oli awo nkuwa mu kiseera kino. Katugendeyo nabyo tubirabe mukwano gwange. Ene Paalamenti ya Uganda era President ogenda okutunuulira ku lunaku olwo mu Paalamenti ng'abantu abaali abasanyufu be ba Robina Nabbanja Musafiri n'ababaka abangi ba Kasiyano Wadri n'abalala bangi baaliwo nga basanyufu, abakuba endongo. Wabula bigenzo tuko olunaku olwaleero baali balowooza nti basobola okubeera nga bamugamba bye baagala era n'abikola nga bo bwe banaaba basiimye, naye bagenda okkizuula ng'ayina ebigendererwa, ayina ebirooto ebiruubirirwa nga birala nnyo.
ne batandika okubeera nga bamulabanga atalina magezi. Kituzzeeyo era tujjukire nti abantu ab'amaanyi mu nsi era abantu ababadde ab'amaanyi abaserebratingibwa, abaweebwa ekitiibwa, abeewaayo ku lw'ensi, abatuuka ku biruubirirwa tebabeera baana b'abagagga. Babeera baana abawejjere abayina olugendo lw'okuggusa mu bulamu era nga bayina ensi bwe bagiraba kubanga baakula tebabiraba. Tuddeyo Malcolm X, lowoozaamu ewaabwe gye yakulira. Ddayo ku bantu nga Yesu, olabe yazaalibwa luddawa. Ddayo ofune abantu ab'enjawulo. Then ojjo otunuulire Kyagulanyi Ssentamu wa gye yava. Bino bw'obikwata leeta ogatte ku mbeera y'obulamu obwa bulijjo. Kiki kye tuyiga? Munansonyiwa tugenda kukozesa erinnya lino erya General Muhoozi Kainerugaba kubanga muntu munene w'amaanyi mu ggwanga. Ate ndowooza ekizampo nnungi okubeera nga tugireeta bwe tukompeyalinga Kyagulanyi ne General Muhoozi. Tutunuulira General Muhoozi eyakulira mu famire embedde, atamanyi nti n'ennaku gy'eri mu nsi, atamanyi nti omuntu asula n'enjala, eyeebuuza bateekako batya airtime, era nga waali tamanyi n'amafuta gagula gatya ku petrol station yonna kubanga anywa kaadi, tebamubuuza bibuuzo, sukaali tamanyi bwagula ku dduuka. Tuddayo ku Bobi Wine, atuuka atya okubeera nga waali yali mu kulumya omutwe abawangaalidde mu bintu bino. Kiddayo ekisooka, ekitiibwa n'okiwa Katonda. First n'okiwa Mukama Katonda. Second, n'otandika okubeera nga wekkiririzaamu ng'obwongo bwo tebutambulira ku bwongo bw'abalala wabula nga buyimirirawo ne busalawo ebyokkola. Ekyokubiri, weetaaga okubeera nga ggwe ng'omuntu olowoozaamu ggwe nga ggwe ng'olina eddakiika gy'otwala mikwano gyo ng'ogitadde ebbali buli omu agenze ewuwe n'olowooza ggwe ng'omuntu wa gy'olaga. Kyagulanyi teweetaaga, gwe awagira Kyagulanyi oba ayagala Kyagulanyi naawe amulaba obulabi, teweetaaga genda kusoma butabo. Omuntu ogaggawala otya? Relationship ogiyimirizaawo otya? Omuntu otambula otya mu bulamu bw'ensi eno? Teweetaaga kusoma butabo. Weetaaga kutunuulira Bobi Wine kubanga kifaananyi ky'eyeekizampa entuufu omuntu okutambuza obulamu ng'omuvubuka okuva gye yava okutuuka wonna watuuse ne waali olunaku olwaleero. Njagala kubeera nga nkuzannyira akatambi kano, katambi k'amazaalibwa ge. Of course olunaku olwaleero mulabye akedde mu ofiisi newankubadde mazaalibwa ge, n'ekiro ekikeeseza olunaku olwaleero wabaddewo enteekateeka ku One Love Beach Busaabala ng'ekulembeddwamu First Lady Babi Itungo Kyagulanyi. Enteekateeka eno yabadde bweti. Kasooke tugirabe then tujje tweyongereyokko. Yes, tukyalinawo eddakiika zaffe nga 10 then tuwunzike omukolo guno. Anzika era kati mbadde ngenda kulobeera kuli ngamba yi olwokuna bwe batazze leero olunanyuma okubeera eno mu One Love Beach nibulabi bwakutwala mu lyato wali eri ku mpemu neweyagala nti ngenda kubuuza ku Bobi tesobola kuvuga mbwakwe kubanga tukyali ku lyato. Olunaku lwajjo Babi yampambye nantwala eyo One Love olweggulo lwonna ekiro kyonna tusula wano twali ku boat cruise ne buziba nga tukyali ku lyato tufuna ne kaddina. Olunaku lubadde lwa kutusoma bumesejje obungi obwa birthday nga bwe nebaza Katonda okweza emyaka gino gye mpezezza byonna byensobodde okukola ne byonna byenjize. Nga tutudde ne campfire tunyumyamaawo kumakya
ya olunaku olupya luzze nga ye birthday. alhamdulillah nebaza katonda ebirungi byonna n'ebyamaanyi byensobodde okutuukako kabadde maanyi ga katonda ensobi zokka ze zange. Tunywa ne kacaayi awo, tatas favorite kacaayi k'amata nga kokya bulungi. How did you feel? I felt like it is indeed a happy birthday. Yeah, me too. Surprise. Your birthday cake? Wow. Isn't this the best day of my life? I think so. You tell me. Well, let's listen to what I said. Okay. Naye tugisaleko akatono ako aka celebration then tukitwala. Very nice. Very nice. I'm glad you like it. I love it. That's why Bana ikigeni tusali n'abantu. Everybody say. Thought you'd say that. Very. Alright, eyo yabadde enteekateeka. Bamututte ne bamuwa keeki ye na buli kimu nga bwe mukirabye. Now, eno famire tugyebaza okubeera nga etuwadde ekyokulabirako. Wano wenjagala okusinziira okugamba nti eno ensi tulina gitunuulira, buli muntu ogiraba nga bw'ogiraba, buli muntu oyina endowooza yo, tugirabira mu anga ez'enjawulo. Newankubadde tuyinza okuba nga tuyimiridde wamu, naye nnyinza okuba nga wadde tuyimiridde wamu nga kyolaba si kyendaba oba nga kyendaba si kyolaba. Njagala okusinziira wano okugamba mukwano gwange, ali eyo nga naawe ogatta bulamu. Ekisooka beeranga n'essuubi, kiddamu beeranga n'essuubi mu bulamu. Essuubi lye lizimba byonna boolaba ab'amaanyi bye batuuseeko. Wekkiririzengamu. Oyinza okubeera olwaleero ng'oli ku kyeyo, akasente okookola si ke kali awo, naye wekkiririzeemu n'aka katono k'ofuna. Naawe ali ewaka wano e Uganda, Kadaama ali mu kiyumba, mukwano gwange, bino nzize mbikugamba, wekkiririzeemu. Awo wooli, eyo si embeera mw'ogwanidde okubeera, era si w'ogenda okubeera. Oyina gy'olina okubeera, naye eyo gy'olina okubeera gwe n'obwongo bwe mmwe muyina okukkaanya, era bwe munakkaanya obulungi mugenda kubeera nga mutuukayo. Tukkirize, buli w'ozukka ku makya ng'oli mulamu, Katonda aba akuwadde omukisa okutereeza ensobi ezabadde mu lunaku olwajjo n'ezo ennaku eziyise, ate ng'osobola ozitereeza. Ogenda kuyamba famire yo, ogenda kusitula famire yo, egenda kwenyumirizaamu. Ne bw'oba gwe mwana asembayo oba addirira asembayo oba ali wakati wammwe, ogenda kusitula famire yammwe, ogenda situla ekyalo kyammwe, n'abo abaali batakkiriza bagenda kukkiriza. Wano wenjagala okugamba ensi weetabeerera feya. Buli muntu gw'osanga ajja kugamba nti enguzi mbi era tewali asobola gyogerako bulungi. Ajja kugamba okulimba kubi era tekukkirizibwa. Ajja kugamba ebyo ebirungi. Ne bw'ona akyekinga mu bikolwa bye, ojja kwesanga nga ye mulyaka asooka, ye mulimba asooka, ye kugamba ng'ajjudde obubonero bw'ebibi byonna, ne mu kwogera tebabyogera. Bonna abajja ne batusomesa bye batusomesa beebale balungi, naye omusomesa asinga mu bulamu bwo ye ggwe. Omusomesa asinga mu bulamu bwo ye ggwe. Tufunye omukisa nti waliwo generational leader Kyagulanyi. Ne bwe tugamba nti tokola byakola, kola byagambye, naye ne byakola bikiikirira ekifaananyi ky'ekirungi. Twebaza Katonda olw'okumutuwa, twebaza Katonda olw'okumukuuma,
twebaza Katonda olw'okumuwa endowooza n'ebirowoozo ebirungi. Twebaza Katonda olw'okumuyisa ewabi era twebaza Katonda olw'okubeera nga yazaalibwa mu nnaku. Kiddamu, twebaza Katonda olw'okubeera nga Kyagulanyi yazaalibwa mu nnaku oba famire ennaku, yazaalibwa mu baavu, yazaalibwa mu bantu abatalina. Kubanga okuyita mu ye bangi abekkiririzaamu, bangi abatuukiriza ebirooto byabwe okusinziira ku lugero lwe. Singa yazaalibwa nga Jeno Muwoozi, kiki ky'oyigira ku Jeno Muwoozi? Ogenda kutegeezanga abantu ng'ojja ku TV obagamba nze nakula ndya zibbaga. Ogenda bagamba ki? Taliiko kyakumuyigirako. Okuggyako bw'onaanoonya ebyo eby'obunafu byabijjudde. Alina bingi. Ne bwe kiba kyakuyiga, ekituwa essuubi, ekituyimusa llo, ekituwa enkyukakyuka mu bulamu bwaffe, weetaaga ebyafaayo bya Kyagulanyi Ssentamu. Kyagulanyi Ssentamu omuntu, Kyagulanyi Ssentamu omuntu ajjudde ebintu eby'enjawulo era ng'atulaga ekifaananyi kirungi nti mu nsi geza ku buli kimu, kubanga twogera ku muyimbi, in fact twogera ku yatunda amagi, twogera ku yakuba bulooka, twogera ku yavuga booda, twogera ku mukubi w'ebikonde, twogera ku muyimbi, twogera ku muzannyi wa firimu, twogera ku munnabyabufuzi. Ye muntu afaanana bw'atyo. Twogera ku ghetto kid okuva ekamu okyeri. Kakati gwe ng'ewammwe muli bannaku ng'ogamba nti nno tewasoma, toddamu okwekubagiza ne saasoma, kuba tomanyi baasoma nga tebalina mirimo. In fact obunafu bwaffe, ebintu ebimu bye tuli bireme tuvuga nga bitufuula bannafu, tubiyimirireko kubeera b'amaanyi. Kale nze singa nasoma bannange, singa kino omanyi abataasomerako ddala naye nga ensi ebakubira enduulu. Kale nze singa nali bwe nti, singa ndi bwe nti, nedda. Kye weetaaga kwe kwekkiririzaamu. Bw'onekkiririzaamu ne yasoma agenda kujja. Bonna Kyagulanyi baatuukiridde oba abo baawadde omukisa n'abo abamugolooza baasoma. Teriyo baasoma beegomba kutuuka ku Bobi Wine, Kapere yasoma. So essuubi tulyekuumiremu. Bwe tulyekuumirayo, nammwe abavudde mu nnaku muleme kubeera kizibu eri nsi, muteekewo okwagala, muzzeeyo era muyige nti gye mwava waliyo abaasigalayo era waliyo abaliyo, waliyo abajja n'okubeerayo. Bw'otuuka agulu nga Katonda akusaasidde n'akuyimusa amadaala, yagala abasigadde. Ebino tubirabye bingi, nti omukazi atuuka ekiseera nga yava mu famire ennaku n'afuna ku busente ate n'ayisa bubi abantu. Omusajja yava mu famire ennaku n'afuna ku ssente n'ayisa bubi abantu. Naye nga naawe eri waliyo yakuyisanga obubi n'oyomba. Bwe tutuuka nga Katonda tusitudde, tuyambeko tusiige ekifaananyi ekirungi eri abalala abali mu mbeera eyo gye twava, nti nammwe musobola okuvaayo, ne bwe muvaayo mukole bwe muti. Njagala kuggalawo n'obubaka buno bwa Bobi Wine obupreachinga okwagala, obwetowaze, obukakkamu, okuwuliriza n'okubeera nga teweegulumiza mu nsi. Akatambi kano ke ngenda okuwa kye kategeeza. Buli muntu gw'osinkana mu bulamu mutwale ng'ow'enjawulo era alina ky'asobola okukukolera newankubadde mu kiseera ekyo gw'olina omuyamba. Kano akatambi nkabaweereza mwenna. Alright. Maganda yamuvugwako mu kafuba leero ogamba ngokyayenya nina ekifu kyawa n'amasooli bireke togamba nti kinyiiza sinyiiga naye munne wadde nange bantulugunya naye kankubuulira omuntu kyayagala akimanyi era buli akabawo mbeera nzika era kati mbadde ngenda kulobeera
ngamba olwokuna bwe batazze leero luno nina okubeera eno mu Wannabe jjukira oli bwakutwala mu lyato wali eri komponenti ne bw'oyagala nti ngenda kubuuza ku Bobi wange ye tasobola kuvuga mbu akolere ngamba nina okujja ne bakugamba najja obusaabala mu katawuni ng'akunoonya nombuuza muneyomu baneyombanda kwolwo nali ngenze Kibuye oli Pawulo yeyantwala ekibuye wali naye ng'oweddewo Doni Bobi nkubulira n'ontulugunya ate obulamu mukozesanga bwekisaanira ondaba wanti tekineetagisa na kubeera mu busapatu obwo nenyingi buli nanga akulira okulya awali ssente wendaba mukatonda muguluka nkuwulireko kino singa Bobi mwali mumpala na Mama Solomon singa nali nga sibaagala nana mwetinunjagala jangu n'ebintu Serenti Bobi wange banneekulira essanyu baneeye Mama Solomon Mukama yebala ate Katonda taweebwa ssente yo malayika bwazze mu ngeri gye zitegeera mbadde suubira olaba luli najjaawo n'endaajanira abantu ngamba Bobi oyo yakagenda nebagamba kantugge otwale wa Bobi ekamere ng'ajja kukuba bana abasule Bobi nabankwatako daabagamba nayo gwe mutulugunya Bobi Wine yagala nagenda okukulembera kwenensi ne bwe muba temumuwadde kalulu nze ngukwatirawo obuyimba bwange Bobi nze okiraba nze buli lwempulira akayimba akavudde mu ddoboozi lye nina kyenjijjamu nze ndowooza kitegeera okutaakinga kati omuntu bwakugamba kepanka mukasajja kabuge kagende kasule wabwe nga gubuuza gwe lwaki tosulayo bwayagala okwogera n'ebyantukako wabitegeera nabyonna tebikituuka mu kikyewawulira tebikibayisirabaana nkomera nabyo kukolole wajja wali bwe watuuka wali ng'oli ketinze nkimanyiza omuntu oba omungi kyagala ate omugenyi ajje akole ki asiimule Bobi wagenda okukina kitegeera kiri kibeera kyafe nembakubira obuyimba lwe babulira wali obuyomba wali nabagamba ebiddawo tebinkanankana baside yeyayimbanga nembagamba Bobi Wine byatukoledde mwenensi nekyajukira akayimba kawanyimbiranga edda oyo adigiza abakadde soko kankubemu bamuyita Bobi Wine adigiza abakadde n'abato abaana b'ekikakati be bakyakala ndowooza mukiraba ab'amatima bwe mwatimawira ddala n'obwavu bubatuuse wala nnyo nnyo enguudo mwetuyitira nga tutambuza bigere kati mwetuvugira nembaga Bobi Wine yategeka abakadde n'abato bonna n'asalawo bonna beeyagaleko gwe bayita Bobi Wine adigiza abakadde n'abato ne basenga ne bajja ne baguwulira tugudigidde omuziki gw'Abaganda abakadde n'abato ndowooza obalaba bwe badigida nenkakooka mwako ne baŋŋamba bajja kwoja bayasizza amayumba ne mbagamba ago bayasizza zaabadde entuko zaabwe kati soko nkubiremu akapeera kati ensonga zetuliko soko nnyini ensonga za people power zimanyi Maganda nkitegeera bulungi nnyo okimanyi Bobi otulwaniridde lwakuba tetumanyi ngenda kakubera mwana wattu bonna buli kwedinga kana akatwe kakadde naye ate tekannakaliwo nnyo kuzeruki Bobi Wine alwanirira nsi yaffe eno tulowooza ye talwana naawe afande gwe tayomba n'afande afande tayomba mwana bababiringisiza bakuba n'amanyuma ne galibuka amalibaale naye nze bakimanyi ate ekizimuntu wani naye nze bwe bansanga bamperekera paka mu kayumba mu misira jjukira omukazi akyali embaale tannanteeramu nze nemutulamu ebintu kati ennyumba gyosulamu teri mu lujjo temuli lujjo omukyala yaggalako olumu bbiri kati nga bwonoggala wano emiryango n'emmanju niba nawookubiri newali awaddako baŋŋamba mbugenda osula ewa Bobi gweoyagala akakajjako bano ne baleekaana ngo bambe bwatulira n'embuzi zaffe Bobi Wine alabika yekitawo nembagamba namuziika lwange omuziki gwange munange tebakyanzikirizako wamuziki Maganda Bobi kankubulire kasita nakulabako ng'oyambadde ku mudaali nyini Katonda mulaba bano bajuli balukompoka nze obudde bujuula esawa ebiri waliwe batudde nga banira
Babiri bali. Kambuze maganda. Omusajja mukole enkyozo. Kakati kye tulina okukola. Banjagala netumukakkanya n'abeeranga bwokimanyi okusa. Omanyi kamuko weewuunya. Nga buli kabbamu k'omukubanga yeekengera. Ate nakiraba nti wafuna obusobozi obutali bwawumanwa. Ate bo bitulwanirira n'okiyimba ddala kituufu n'okyansanguza. Kati okusinziira ku buyimba bw'ozompeereza kale sikuweereza nze nekka n'abalala abawulira. Kati olaba kali tubakuba miziki bagiyita njaga. Ate nga byembayimbira bibanyumira beggalira mu kisenge ne bakola kati olaba wali nalongoyo ono nalongo njaga.